Abantu bano bakopye obulamu ku social media. Ye n'ayagala atuukirize ebyo byalaba ebituukiridde oba okwegomba abalala bakikoze nga bw'alabye. Naye ne beerabira bo bali abakoze ebyo byonna bye bakoze balina ki bavudde wa okutuuka we bali. Olw'okuba kibalina goal setting mu mutwe nti ssente zange banzikoze. Ninakola mu kino. Goal setting. Kwe kuba goal mu bulamu nti goal yange ninakuzimba banakola kirubirirwa. Olwoku abantu bangi wana batambula n'abalina emirimu nga talina kirubirirwa mu mutwe. Nga bwokera n'omubuuza nga okolerera ki? Kubaawo. Kubaawo. Ye buli kimu kyonna tafa na ku expenditure nanyingiza. Ekimusanyusa. Kyovula nti bakomawo wano nga ssente bazirina n'abeerawo emyezi esatu ogenda okulaba yayabika n'essimu gye yajja nayo takyasobola kugigulira kkapa. N'ogamba yii bakyeyo kyansala nga bafuuse bakyeyo kyansala. Ne pulobulemu ebyemu nti abantu bano tebaba na goal setting. Ye alowooza nti buli kyalabye ajja kukyonooneramu ssente, buli gwalabye ajja kumuyamba, buli gwalabye yenna amweteze ajja kukola ekyo ky'ayagala. Ssente zaabwe zibaawo kusanyusa busanyusa bantu. Sikola mibagasa ngabo kati lwaki awalirizibwa okuleeta omusajja ewaka. At one achievement yabawala bonna era kye beetaaga kwe kufumbirwa alumyemuko kubayaayo nti nange omusajja yakola ki yantwala. Bwaba bbaawe teyalina maanyi alwana nyaga muteekemu balabe nti omusajja ekitiibwa ky'omukyala atwaliddwa omusajja akola ki akiyina babeereko ngalemba n'amuza. Singo mukyala bamwanjo ayanjula ewaka. Naye ate kyabwe usa omukyala okwata capital we sente ze yandikoze mu business naziteeka mu musajja amwanjule abo ye yanjule. Oli tayina sente ate yalinawo. Kyovola nti obufumbo obumaliriza tebuwangadde. Waliyo okuwangala. Ngaha zati nkubuulira bwaba obuzibu wasigaza bifaananyi busemu. Bantu baporokadda. Katika kati nkuba kyeyo akoze akasente ngazime nyumba ya maka. Ayingira akazi konga atama kawe gali. Ati okubona kuzimba maka kono na sente. Nkuba kyeyo twandi tunulide nnyo sekta zizino wa manga. Obusubuzi, obulimi, obulunzi. Tebisala mu muntu abitegeera. Ati wanu biyige kubana aba babikola tebazalibwa nga babimanyi. Okulunda webuzeko tweyongere nnyo ku developinga mu bintu ebiyingiza sente nga tututeeka mu kitono. Sente z'omalaawo ng'oteeka mu kuzimba ennyumba miliyoni asatu plus oba miliyoni z'ogenda okukolera emyaka ebiri. N'ennyumba ekyo z'ogenda okuzimba tezigenda kukulabirira, tugenda kusobola kudipendinga ku zo wano.
Nesenga sente zobo zikute, nukula mwedu ukali, nusumolo lima nijinga mulunji. Bulidunaku oba wenyongera kwa sente yezala bulidunaku. Obuzi gogo zimbi, chiguta sobo la kola. Umeze mbagamba kati ngomu kiseza kuleso wani. Timwendaba azimba mizigo, Uganda, jigenda kubasala. Mpangira nyo mtu ono, agama tikangule paloti zikule mtunde. Ate kwe nawe ngolimo stage yeyo. Kubango bo terese sende poroti yotegenda kuli la muna kubi. Waliyo poroti, mtu wapane mionize kumi poroti, waliye zo mbili, mbili na sugula poroti. Nihati wano, yu manye banga liyo jirinde kure. Mwa kebewe yengende mwini duwa lani. Oliachi. E ya kubye waliyo kuduka abu, mwale yata ndiso kusena amando maiki habari. Nikati mtu wapane ni mungu butara, ata deno mkusena amando. Tulina batu metu wala banga, batu ndo mwonde, katipa gaga. Abazimbi ya mizigo, mula gachi. Tuina abantu abakola nga maduka abasugula engoye abakola ki mutunuulire nnyo businesses zijje mu bantu omubwavu mangu. Omuntu ayagala otwala ekirowoozo kyo naye nga talina idea ku business ki yanza atandikirako. Mwoyo business nga ssatu. Kankuwa edduuka. Ngalitunda ki? Edduuka ge gonna gw'olaba gali teyiro. Wonna we gali. Sukari munyo mbosena. Oba wekulieti ndido mulimu, ngatene capital uboteekamu, ye yongera kubuli lunako. Nzo mtu wako za duka ayo walili ya milioni ya abili. Na waga kuteno gazimba mwe mizigo nga bagenda kuwa, emitwalo kumi buli mwezi. Ngatene soba nakupa angisiza wokola. Na yengo nazanyisa capital ye yongera kubuwa mzigo kuto inacho mamba. Ege mizigo tu wagenda kucheo netuji zimba nejitu sala flat. Kubanga oda olina ne value. Omuntu wabaddeke ewero tachayagala kuddamu kubeera mu kyalo. Mizigo bye wabuzimbeyo mu kyalo. Buli mwezi bakuwa emitwalo musanvu abaana gye bali. Naye ng'ate nyumba gy'osulamu wane Kampala eri mu abiri. Olina abaana, olina abakazi, olina omukazi, abaana basoma, olina okulya, olina n'okutambula egy'emizigo gisobola okulabirira. Nesimba okwata kapitoni ezo sente ze muteekamu okugula obutakataka n'obuzigo, n'obuzimba obuzigo. N'ogamba nti katandika okuzisuubulamu okukola liyo business. Oba oli wala nyo. Retail shop. Eyokubiri. Nguwo amanda. Okusubula amanda. Kutunulira. Azemu kuduka zenga. Labanona. Bakazi abakubya bibanda bya amanda wano oyina gy'obagamba. Oyina kyoyinza obagamba. President omukazi atunda. Mama nyabo. Ali bako muyonjo. Gwe wasoma nnyo genda oyambala ettawo ly'abadokita olongoosa abantu. Nenjogera kuya yagala kikyakola. Ebweru tugende tunoonyeyo capital. Ate capital tuleme kumutta. Ngateka mu mwana agatundo banga getundi. Labayo amanda ako sobola teka mu mwana agatunda. Kasitoba ngomanyi nti ensawo eno bwe tugisena bwetu ti evamo kweziti. Gomanya abantu abafumisa amanda. Kumpi buli community buli omu yenna akozesa amanda. Lwaki totandika ku plantinga bibanda bya manda eyo mu buli division mu sente zo z'oba okoze ebweru emyaka ebiri. Omurajja kwabuza buli omwana aneyino manda. Adiki! Lwaki tewabuza lwaki amaduuka mangi? Gwali olabyeko ne batagulaako. Olina ekitundu ky'alowoozo settingamu ekibanda ky'amanda. Mulimu bingi. Yee! Tugenda kira kukola bizinensi ndala. Bizinensi bwe gikole mu ngeri ey'enjawulo. Kwati nisi tiba suvuze, kuwa kapito mulina. Olia gule nsawe mugu, weneta yonezo suvuze ona gule mugu. Kapito heza pira omeka. Adi kubuli, mugeze mwiru koze miyake bilio, ina milioni ya bili mwezi, mwote leka kakadi. Nenga solo katereka. Iii! Nga ina vana ni mama ni nyumbe. Kale ne mwobada milioni kumi. Okuzito kuzisi mbamu wali obuzigo, kutunuli le, kuzimbecho ine bifana nyibi obuzigo. Nenga tebusobola kusustaininga, tebusobola kula vidya. Kwata sente zino zikole mu business obere employed nga nawe tosagasagana to wanka wanganje ononya chakola wabula toza nise sente zo nake nokuda mozi bala mwaka ngoli wala nyo amanda gagazadde teka wali chibanda na wali teka ononya abana ba monitoring mulungi fo wano da wali osenyoti nsawo jije mumeka twagala mirimu gya buyonjo gorokubogenze ebwero o bagala botiki. Bagala bichebio. Naye nga temubi maji nebita ni sente za mwepiti liyo. Kati omuntu. Yebuza. Yoko satuwe business president. Jayo gina kwa business. So, tunulira. Bazate baba bade bakola bichi. Mulimu kurunde nkoko. Mulimu abazi suula nebazi tuunda. Abachala
ebintu bingi wano n'abaami. Omuntu alina mukono gulunda, zaalunda zezifa. Kati kankubuulire kino, zaalunda zezifa. Abo tebaliyo, ebizibu bijja buzzi nti kize. Omulunzi si mukono. Omulunzi tekubangako mukono, tebiriiyo, era temubyeteekangako. Kuzijja kuva. Kuba ebiyumba by'enkoko walitandika okulunda. Lunda enkoko enzungu, ziwaze banga kijjamu. Tezeta kasente nyingi. Abakukoze bino tebagenze na kujja. N'ebibakuludde okuva mu bwavu. Naye gwe n'ojja ne kapitoo n'omutuuza mu buyumba guli wali mubatunuulidde naye toyinza kukasulamu. Abamu bwabalemerera n'obalemerera gwakoma kolo puleeti. Olyawo. Gambalagire bayige. Gambalagire muyige bantu mmwe. Obuyumba bwabalema n'obalema buli kolo puleeti. Naye nga sente zituddawo. Miliyoni asatu mu meka. Oziraba kumulabi bw'oti teri nayinza kuzikuwa. Lwaki tozizanyisamu bizinesi? Kati omuntu ogezaako muwandowooza ezenyumba z'abapangisa alundiremu enkoko. Bw'oba osobola zirundiremu enkoko. Mbomole ateekemu butimba. Teekamu butimba kuba kati nze nina emitwalo esatu ze basuulira mu byalo gye mwazimba obuyumba nti emitwalo esatu buli mwezi. Kale ne bw'oba abaazimba obuyumba obwo kkumi gye mitwalo asatu. Gwe tugenda kusula ojja kukosula Kampala tusasula mitwalo abiri wano. Kukumi na etano, nyumba esokerwako. Ne hepo kunga zakepe na ziitamu embeo zina nezifa. Hati kambuguri le. Bezima zakepe, dosi zime nao, elaba zipreventi nga rosezo. Omwede chikolo nendagala. Mwede chikolo nendagala. Tuenyigile nyomu biyomu nuzi, tuenyigile nyomu biyomu suuzi, sente za fetu genda kuzira bako. Abagaga wano, na abatagenze kucheyo webali bagagga najite bazimba buzigo kutuza awo sente bakola ebintu ebivaamu sente buli lunaku nkuba kyeyo afebwero n'odda wano emusaba olukumi nga yakamala ne myezi esatu olabe aba yazinvestinze mu mani nkubuulira tebakola bizinensi bantu ze bakola olwokuba wagenda ebwero toli wanjawulo oyina tolina kyogenda kukola kipya wano buli kimu abantu baakikola kola abantu bye bakola ebya bulijjo era mwogenda okujja ssente pulezidenti ebibanda by'amanda ate lwaki nedda bizinensi zetukola zonna tetujja kuzoogera naye buli lwe tuli miitinga nina okuba wanga tips ononye wossa ssente zo abantu tuba enkaleji nze bagenze bwe naye ne tubeera ne pulobulemu emu tetubabuulidde kiki kye basobola kukola mu ssente zaabwe n'olaba bambi omwana omuwala amenyekana nnyumba kuzimba nnyumba bw'amala n'okugizimba omwami musajja n'amuwasa n'esigaliraawo ne gassente zonna yazirekaawo ngazitekamu abapangisa ate nnyumba bazimba z'amaka neerabira ti mukiwala agenda okugimala kugizimba ekya namukaaka n'afuna omusajja amuwasa nga weemasiri ate mbawulira n'ayonoona ssente miliyoni ng'ataano ng'agatadde awo ne miliyoni ataano zigula ettaka eririna valu n'oteeka ennyumba z'abapangisa yes miliyoni ataano zisobola okugula ettaka eririna valu naye olina ssente ezinaazimba mu kifo ekyo wano abasajja abakoze ssente tebagenze ku kyeyo bo baafuna magezi ne bafuna kapito baateeka ssente mu kulima bintu bingi bye tulina okugaba nkuba kyebakole anza ttaano okuzimba obuzigu okutuuzaawo ssente okitegedde bulungi baani abasinza okwettanira obbozi bakadama bange ne basekadama bambi zadde bino twabikola ne bitusala tolina kyoŋŋamba nze era nali njagala nnya awakana nkuteekemu amafuta gange nkuvuge nkutwale ku biri mizigo gyange nkugamba egyo giraba nagiteekamu ssente bwezi ziri miliyoni asatu bampa emitwalo kumi n'etaano buli mwezi nina abaana nina omukyala nina okusula n'okulya zisobola okunyamba tola nti ekyo kiba kyansalira bwerere bw'obanga wazimba obuzigo butaano obuvamu omutwalo abiri mu etaano ejo abiri mu etaano nyingi ku muntu ate kakirabayo bwe zibanga bubamu emitwalo abiri mu etaano nsulira mmeka emitwalo abiri mu etaano nkuba kye giyinza okukubeezaawo omwezi wano bwe mbulira zisobola olinako ennyumba gy'osulamu ne bwebambye eti ekampala etandikira ku kumi n'eki kumi n'etaano ddala mitwalo kumi osobola okulyako n'owerera n'abaana buli mwezi ekyo baagala kitegeera naye kyebeebuuza kati levo ki gye balina okutuukako ne bagamba kati tuboneredde tukkiriza tukoze kati alina kubeera ku standard ekyokutandika okulowooza ku by'abapangisa anti kati kankubuulire kino sooka okole bizinensi yo kuba emizigo mugizimbye ne girema nga tolina ssente zigyongerayo toyinza kubeera ku mulimu n'olowooza ku mizigo gityojja kugizimba naye ate ggwe ogenda kumalako contract yodde
nga tutolina na sente zojidze nazo abaana kati badde tebalina sente zonna yazikwata zirabako bulabi wali baazimusiibira ne rangi ne basimuteramu ne budisaini nakagambo forenti sente sobasi badde tebalina sente sente bazibasiibira ne rangi katikambuuzeemu ekibuuzo omuntu wabanga akoze obukadde 15 tasobola kukolako bizinesi ya bukadde 5 ekkumi n'asooka atandika ku musingi n'okuzimba ati katika mbubulire olwo sente oba ozeebasiza bizinesi bw'oba osobola ogiteekamu obukadde 5 ate ziri n'ozeebasa wali nyumba n'ozizimbira emyaka emeka oba ozeebasiza lwaki tokola bizinesi eri extraordinary ya bukadde 15 natabala backup nti wesirana bizinesi zonna suubira okusirana nga na nyumba muzizimba ne zibalema ati yes ettaka lisigalawo naye litalina value teririna mugaso nze mmanyi abalirina nga balina n'ebyapa wa naye nga talina kyalya nga bana tikayanja ekituufu kyennyini nagula kataka nene zinziza ku kiryo sirina tulaba abagagga abasinga kati wamanya aga amagezi nti omuntu wateeka sente mu zaabapangisa afiirwa ye n'asanyuka ku baaba abagula kusanyusa nti ogenda kubaati kati kankubuulire kino bankuba kyeyo bw'oteeka mu sente zaabapangisa oba tofiiriddwa naye tezikubulula gw'omanyi emyaka gy'olina okusolooza ennyumba z'ozimbye eza miliyoni 3 ebbanga ly'olina ozisoleoleza okugyayo sente ezo ibanga deno olimyaka 30 myaka 30 ononya miliyoni 3 zewateeka mu nyumba obwo buyumba bubeerawo awo ne bubeerawo batangazeemu ku bizinesi eyazimba ennyumba ezo nakati akola ato establishingawo nazifuna loogi ati katika nkubuulira aha kati abagezi kye bazimbye kyekino batunuulidde nnyo loogi bantu beegatta wano mu Uganda wamanyi ennyumba ezo zifuule loogi naye muntu tagenda kwebaka mu nnyumba mwezi akwate omulala olinde 3 nga walinnya ku nnyonyi n'owulira n'amafuta gaayo bwegawo kati loogi agimanajinga ata funa abaana teekawo manaja omugenzi basuulirawo 5 wanati tuli ku bizinesi ye ddiini ekukkiriza kubeera mu kyaki buli lunaku kuweereza katonda kati tuli ku byansi gabayibuli bwefuga tyebyensi byansi nebyakatonda byaki kati tuli ku byakayisaayo kola loogi emizigo gizimba oba wagizimba n'otomera gifuule loogi tekaya abantu bonna bonna wonna wonna balinamo obukwano guli buli wamu wonna bw'oba wazimba obuzigo buteekamu akayigo munda tekawo nawali kagundi awabeeraku obupiira n'akatanda bazimba n'ebitanda ebyegundi ebitanda ekizimbe oba tolina sente zigula bitanda oba babimenya abo abantu b'ekyalo bamenya ebitanda abakubizinga ejyo gye mubeera ab'emmwanya bwakwata ku muntu ayagala amaleyo ezize kati ebitanda mbakubiriza bwoba onaazimba loogi bakizimbiremu muli gwe gamba omuzimbi nti ekitanda genda mu buloogi buliraanyewa oyiwengayiwa esiraabu bazimbe n'amabuloka n'eri n'ayiwa siraabu n'oteekako kulya mu falisi ekyo kitanda kibeerawo myaka gyonna omuntu ayagala ulya ekitanda nga kinyeenya amanye ti akozesa amaanyi mangi babikutula abo banyimira buloogi bwa 15 obwo bwa 2 ebitanda babikutula kuba ayagala nnyo amaleyezize abapoota bawabule n'okusapatu tebateekayo ezifaanagana mulungi toteekayo sapatu zifaanagana ate ne bw'oba otaddeyo ezitafaanagana zirumeko wano mu maaso ziberenga kakege oziruma omuntu omwana azikusalirako wano nemabega nezibalawo nga ziriko ebiie zezokusuula bano beetikka kati sabuuni ezo obutamusobola buno bateekayo obuwunyanga ekizibu ne bannaayo abantu baloogi namwe mwagala nnyo okufisa osobola okufuna omuti gwa white sitter n'osalako mpolampolampolampola salamu yinza okukozesa omwo myezi 8 njakubanetera obusabuuni obubeera mu loogi obwo buwunyirira abantu
Uganda way to say, no say we want to buy the lodge is getting a couple and you say to sing a music. Oboli muna dini, oboli chituli kubiaka isari. Teka yoroji, teka mwe chitana, teka mwa wageno kupira. Ata chitano chikani. Ojo, ata kibazi mire mwenjine chasirabu. Okule kango, olini kuhiri. Samitu ya tuyana. Ya ata nina tabu yona, tuyana makago, kwekenda makago. Chipele, teko makandi, chiko zesa. Wapu ya mifalisho. Agamba akabeya akabeya. Na yato kula mga businga chini. Businga. Ebeya.